munange wono omuntu alira olugambo n'omugamba panta musota olwo n'ozimba ekyensu tinokuba olwonze nekuba amabeere mu buugi oba mu kyoto oba nesirya munange oba nefa enjala kubanga kabaata yabadde andiisa nsula wuwe gwe yamutwalidde olugambo n'otugamba nze ne salima tuli musota nsula wuwe wali ondabyeko nga nywegera kabaata obanga nga ndi muki ate nekira ndi entaito lyokuba mulavu ne kabaata twamunywegera ku live nalongo be abantu bano ekibaluma nze kusitama ku live ya kabaata okuleetako enfuli zange ze sirina tekibaluma kabaata nampita kabaata nsindikira liko sinze nga sizisime most of the time olwokuba ndi ku platifoomu ya kabaata ntuzizaako otusolo otutalimu yadde otuzzi tasobola nakutwegomba bayira we ng'atulabyeko tasobola nakutwegomba yadde nafuna ne feeling nze gwe muliko queen of social media bannange temundingiza mu mpale siina nfuli taakummanyira ono mukya gundi salimu omuwala yazze tuli mu bivaibu byaffe byabayimbi nze nabugenyi ndi muntu amanyi okukwata omuntu nina ekisumuluzo kya midiya